program y'omusibe. You are welcome. Abali ku page mbaniriza nnyo, mbasaba mugezeeko okuyita abantu abalala tutandikire wamu nga tuli bangiko. Mubategeeze nti program Bamusibe etandise tusobole okutambulira wamu mu kukkiriza. Try to share this video with somebody. Yagala ngenda okubuulira enjiri nga tuli bangi ate nga ffenna tuli wamu nga tutambulira mu kukkiriza. Try to share it with some faith people. Twogere ku kigambo ky'obusibe olwaleero. Okay. Abatuwuliriza muli omutya yonna gye musinzira okutuwulirizaako. Olwaleero twala omukisa guno okubaaniriza mu ngeri enjawulo. Nze Musumba Ssenyonjo okuva mu Busibe Church e Nansana. Eyo gye tusinziira ne tujja ku mpewo wano ne tubaweereza. Ate Katonda n'abasumulula n'abawa omukisa. Naye nga mwebale kwekumiranga ku program Va mu Busibe. Mwe twogerera ebigambo eby'amagezi by'osobola okuyimiriramu n'owangula buli mbeera yonna egezaako okutawaanya. So nga lwaki bwe ntandika na kusomesa kyonna Katonda kyaba atadde ku mutima gwange ne nkikutegeeza then mu maaso ko wali n'embeera nga ate nsabako wamu naawe. Naye nga njagala okubajjukiza bannava mu Busibe mwenna nti omwezi guno gwonna ogw'omusanvu tuli mu kusaba okwa buli lunaku, naye nga si kusaba busabi. Buli kawungeezi twewaddeyo okwambala amaanyi. Manye ennaku zino owulira abantu ab'enjawulo boogera ku maanyi, naye nga batono abagategeera. Maanyi ge bwe busobozi bw'obeera nabwo obw'okola ebintu n'okuwangula ebiba bikulumbye. By'oyagala okukola n'obikola bulungi. Then ebiba bikulumbye nabyo n'obiresistinga, n'obikuba ne biva mu maaso go, ago gayitibwa maanyi. So bw'obanga oli eyo nga weetaaga ku maanyi g'owulira abantu ge boogerako, osobole okubeera mu nsi nga naawe toli yegeyege. Ye wiiki eno era gwe mwezi guno nkwanirizo gye ogeetwalire. Manyi Katonda ajja kuyamba akuwanguze mu ngeri etali ya bulijjo. Era mbajjukiza mu ngeri y'emu tulina abazannyi abayitibwa ba 300. Tulina abazannyi b'emizannyo bagenda kuzannya omuzannyo gwabwe ennaku z'omwezi nga 27 wiiki ejja ku Saturday. Ate 28 tulina olukuŋŋaana oluyitibwa Open Gates. Waliwo balabanga babadde balumbuuza wano ku social media nti Open Gates eri etya era yaddi. Naye nga tugenda kubeera ne Open Gates ennaku z'omwezi nga 28. Ye Sunday esembayo mu mwezi. Olwekyo njagala okubaaniriza mwenna mu Open Gates eyo ennaku z'omwezi nga 28 egenda kuba y'amaanyi nnyo era kyenkakasa ejja kusanyusa. Kale
nga tukyeteekateeka bwe tutyo nkusaba obeereko muno gw'otegeeza nti tuli mu kilaasi ey'okusoma n'okutegeera engeri gye tusobola okuva mu busibe. N'olwekyo njagala nkugambe nti beerako omuntu omu yekka gw'otegeeza omugambe nti eno y'essaawa yakuva mu busibe, kijja kuba kikola bulungi nnyo. Abali ku social media, abali ku Facebook live, njagala okubaaniriza nammwe mwebale kutwegattako, abali okumpi n'ewala, abatavaako bulijjo mbalaba buli lwembeerako butereevu, nammwe nga muconnectinga. Ate temwerabira, mwabali ewala temwerabira videos ezimu ez'enjiri live osobola okuzifuna n'oziwuliriza ku website eri www.restorationpowerministries.org. ojja kuba ofuna enjiri yonna ey'okuva mu busibe. Oba bw'ona ogenda ku YouTube, genda ku YouTube osachinge va mu busibe, ojja kulaba enjiri ey'enjawulo, ojja kulaba activities ez'enjawulo, ojja kusangayo ennyimba z'abayimbi ab'ekkubo, ojja kusangayo n'ebintu eby'enjawulo, updates n'ebiringa ebyo. So ekyo nkibawa mmwe abali ewala, ba Gladys, ba Mumbejja, ba Kitiibwa, ba Divine, mbatera okubalaba nga kwe muli. Ojja kuba ofuna ku YouTube amasomo ag'enjawulo n'okusaba okw'enjawulo. Ate era ojja kuba osobola okudropingako ekyokusabira kyo mu ngeri yonna, era nja kuba nkifuna butereevu. Kati mmwe abali wano okumpi, njagala okubeebaza ennyo kubanga mmwe muli bange tuze tutambulira wamu nga tulwanyisa obusibe. Naye nga kye mbasaba, fuba nnyo buli omu w'oli, gezaako okulaba ng'olina omuntu gw'oconnectinga. Kinyumira nnyo buli lwe tubeera wamu n'owulira enjiri ne tugifunamu oba ne tugisanyukira nga tuli bangi, kiba kirungi. N'olwekyo tokkiriza kuweebwa mukisa ate n'otaguwaako mulala. Njagala buli kiseera obeere nga oddira ekigambo kino kiweerezeeko omuntu omulala mu linnya lya Mukama, kijja kukola bulungi. Kale, olwaleero mu puroguraamu eno era mu kilaasi eno ngenda kwogera ku kigambo kimu nkikusomeseeko. Ekigambo ekyo tujja kukijja era mu kitabo kya Bassekabaka ekyokubiri essuula ya 2. Essuula ey'okubiri okuviira ddala ku lunyiriro olusooka okutuuka ku lunyiriro lwa 20 tuzze nga tuzisoma n'amaanyi. Naye nga tujja kunokolayo luno olunyiriri nti awo Eriya bwe yali nga yakasala omuganga era atambula, ne wabeerawo abaana ba bannabbi abajja ne boogera naye. Bwe baamala okwogera naye, ate ne wabeerawo abaana abato abajja ne bamulwanyisa. Weewaawo tebaamulwanyisa na mikono, naye nga bajja ne boogera nga bagamba nti ggwe eyeerowooza nti oli w'amaanyi, ow'ekiwalaata, alabika obubi, ne bamuvoola kale mu ngeri ey'ebigambo ebyo. Gladys ensonga yo ngirabye. Gladys ensonga yo ngirabye. Ngenda kuba ngichekingako bulungi. Possibly waliwo uploads ezitali connected bulungi, naye in just ogenda kubanga bikutuukako bulungi. Teweeraliikirira. I want you to enjoy ministry. Weebale nnyo okufaayo, Mukama akwenya omukisa. Abasajja bano weewaawo Bayibuli ebayita baana bato abajja okuchalenjinga Erisa. Baali balina ekigendererwa kya kumujja ku mulamwa era kyamutawaanya nnyo mu ndowooza ze. N'olwekyo olwaleero njagala njogere ku mutwe ogugamba nti ebitutomera. Wali olowoozezaako ku bintu ebikutomera? Kifaanagana nga bw'onoobeera ku kkubo ng'otambula,
otambula oli mu direction yo, omuntu n'ava mu direction ye najja nakusinkana ne mwetomera. Kisobola okujja nga kizenga kigambo ne kikutomera naye nga tokirinaako know-how. Njagala mpuliriza olowooze. Obadde okimanyi nti mu nsi mulimu ebintu ebitomera obulamu bw'abantu. Ebintu ebyo ebitomera bw'oba totaddeeyo birowoozo bimenya. Kintu kijja ne kikutomera nga kirina kigendererwa kya kukusaanyaawo. Kisobola okujja ne kikutomera nga kirina kigendererwa kya kukujja ku mulamwa. Kisobola okujja ne kikutomera nga kirina kigendererwa kya kukumenya. So bwe twogera ku bintu ebitomera, njagala okitwale nga nsonga nkulu. Ebintu bino ebitomera birina amaanyi mangi gwe okukulemesa okutuuka gy'olaga. Ebintu ebitomera obulamu emirundi mingi birina ebigendererwa bya kulaba nga gwe gy'oyagala okugenda totuukayo. Kubanga buli lw'obeera mu nsi omuntu yenna anaawangula, zino ensonga ziri ku ngalo oteekwa okubeera nazo. Do you want success? You have to follow some vital principles. Era nga principle esooka ng'oyagala buwanguzi oteekwa okubeera n'ekigendererwa oba gye twaliyise goal. Awo obusibe oba obutandiseeko okubulwanyisa. Oteekwa okubeera n'ekigendererwa. Ate mu kigendererwa ne mubeeramu n'obugendererwa obutono. Then bw'ova ku ekyo bw'oba oyagala success, oteekwa okusoma ku ekyo ky'oyagala okufuna bakikola batya. You have to learn okusobola okukituukako. Ekyokusatu, oteekwa okunoonya abantu abalina okuyambako okutambula naawe ku bo n'amaanyi agakutuusaayo. Ekyokuna, oteekwa okubeera n'okubala obudde ng'omanyi nti ekiseera kino na kino ninakola kituwe ekiti. Abantu abatamanyi kubala budde nga tebafaayo ku budde, oba yeebase lunaku lulamba oba akoze atya, ayagala mutwala gy'ayagala, mirundi egisinga tebawangula. Obudde kintu kikulu nnyo. Kintu ekyokutaano, oteekwa okubeera ne Katonda. Muntu weesiga Katonda n'akuyamba okutuuka gy'olaga. Ekintu eky'omukaaga, kola ekintu ky'oyagala. Kyekikwesibya mu kintu nga naawe kennyini okikola naye nga tokinyumirwa. Ebyo byonna okukola ekintu ne bw'oba okifunamu ssente naye nga tokinyumirwa nga kikumenya, tebireeta mirembe, tebireeta buwanguzi, bireeta failure. Ebigambo ebyo nambi bagamba lwa nsonga Katonda mwesigwa, ayagala akusumulula owangule, obeere muntu mulungi, omuntu awangula, muntu agenda mu maaso. So ezo principles zenkuwadde zigenda kuyamba okulaba nga obulamu bw'obutambuza nga buwangula. Kati mu lugendo lw'okutambula ng'owangula, nga bwe tulaba Elisa mu chapter 2 of 2 Kings, yatambula ne Elisa, naye mu kusookera ddala Eliya yennyini yatambula ne Elisa, naye okusookera ddala Eliya yennyini yagezaako okwagala okulemesa Elisa okutuuka gy'alaga. Abantu abakuli mu maaso nga bakusinga nnyo ebiseera binene kingi ku kwagala oluusi okukulemesa okutuuka gy'olaga. Era abamu ku mmwe sore tusse, kubanga siringa asiga obukyayi wabula mbikkula maaso otegeere ku ssomo lino nti ebikutomera. Obadde okimanyi nti abakozesa be tuyita ba employers gye bali abamu nga bw'alaba abantu ba employees baawe emirimu bakozesa ng'ate tanyumirwa kulaba nti omukozi n'omu ku ssente z'agabana ku mulimu nti yaziguzeeko puloti wali. Obadde okimanyi gye bali abalungi gye bali, but ku mulundi guno ndi mukwogera ate ku bano b'olina okwegendereza. Asobola okukozesa naye nga lwawulidde nti waguzeeyo puloti kikugobya, lwawulidde nti waguzeeyo ekintu ekirungi eky'amagezi kikugobya. Abo gye bali. Nga Eva aba akutomeza embeera ekulemese okugenda mu maaso okutuuka gy'olaga. Oba obadde omuvugira mmotoka, omuvugira boda, omutundira dduuka, okola ki? Si bonna, naye ngambye nti waliyo abamu nga bwe batyo bwe bali, era abamu ku mmwe muli ba victims
obusibe buzze bubateganya olw'okubanga omukozesa akukozesa alina ebigendererwa ebyokukutomeza embeera n'ebigambo n'abamu okukutomeza amalogo n'ebisiraani obeere nga ne ssente eziva mu mikono gye tolina kyofunyeemu wadde n'ekimu. Kati ekintu ekyo kibeera kibi nnyo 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 okubeera mu nsi eno naye nga omuntu gw'oweereza nga takulabamu value kyakabenje nnyo. Kwe kulaba nga olwaleero abantu abamu babasasuza n'amabanja g'otalidde. Wabuziza ssente bwe ziti naye nga si gwe wazibuziza ng'era tebikukwatako, nga si musango gwo, ng'ovudde ku bamu ababikola ate ng'olaga jjala. Naye abamu n'okola nga bakusibako ebintu by'otamanyi just because omuntu akutomeza embeera oleme kuwangula. Omulala nakuteganga butezi obukodyo omalirize nga ne ssente z'ofunye tozifunamu ng'obadde okimanyi nti waliwo boosi asobola n'okugamba omukozi we nti neewoze ssente zo n'alizikuwadde nayo enda zikozesa kisaawa zino. N'otomerwa challenge ya kukola naye nga tosasulwa, si lwakubanga ssente teziriiwo naye ng'amaanyi amabi agakutomera gayita ku muntu akozesa nga waliwo ekyamwambala okwagala okukulemesa okugenda mu maaso gy'oyagala okutuuka. Ye principle eri gyekugambye emabegako wali nti okolanga ekintu ky'oyagala. Obulamu mu nsi olina obulamu bumu. Wali okiwuliddeko ekigambo ekyenjogedde? You have one life. Era n'emyaka gy'otambuliramu buli lunaku lw'oyitamu bw'oti ne lukya ne luziba terudda. Wazaalibwa mu mbeera gyesobola kwogerako oba mbi oba yali nnungi kyonna kye kiri. Naye gwe lowooza okumalako emyaka gyo gyonna gino gy'olimu ng'okola ekintu ekitakunyumira, ng'okolera ekintu mu bugubi, mu kuvumibwa, mu butasiimibwa, mu butalabibwamu value, mu kutyooboolebwa, mu kunyigirizibwa, mu kujolongebwa. N'omala emyaka n'emyaka ng'oli mu layini bw'etyo, olowooza ekintu ekyo kikuwa peace? Kubanga you have one life. Otambulira mu busibe nga tolina mirembe ng'oli awo onyigirizibwa. Mini mu maaso tojja kutuukayo na mirembe, ne bw'oba otuuseyo ng'ofunye ssente era tozeeyagaliramu. Kale n'olw'ensonga eyo ebintu ebitomera njagala okubyogerako. Abaana bali bwe bajja ne batomera Erisa ne bamujerega ne bamukudaalira, ebyawandiikibwa bigamba nti yayogera n'abakolimira naye mu linnya lya Mukama. Katonda bwe yalaba nga kituufu taliiko musango, n'awulira eddoboozi lyayogera, amalubu 2 ne gafubutuka mu nsiko ne gajja ne gakuba omulabe. Be baana abaali bamusoomooza nga bamulaga ntalina value ne gabakuba okukkakkana nga bonna basaanyeewo. Naye lowoozaamu singa amalubu ago tegaabakuba ago ge yayita weewaawo teyagayita naye ye yabakolimira. Katonda n'awulira n'agamba omwana wange bw'abanga alina ekimumalako emirembe nga kimutomera, kampitenda okutomera ebimutomera, awo twenkanye evvumbe. Kale kibi nnyo mu bulamu okubeeramu naye nga gwe wawambibwa ebikutomera nga tolina kye bayita shield. Bw'oba tolina ngabo ensi eno gy'olaba oyinza ogibeeramu ng'okaaba buli lunaku, kubanga ne gw'oyambye olwaleero ng'okimanyi nti mu myezi 2 egijja ajja kusiima agambe munnange naaka yankola bulungi, seeki yankola bulungi, gundi yannyamba. Oyinza okumaliriza ng'ate muli mu mirero, nga muli mu mpalana, nga muli mu ntalo. Olwaleero abantu bangi mulina karakita, kubanga twebaza Mukama ye Erisa mu byawandiikibwa yawangula, kubanga bwe yali nga amaze okusala, jjukira amaze okuwangula enfuufu, amaze okuwangula omuliro, embuyaga z'akazimu ezaava ewa Katonda na buli kintu kyonna amaze okiwangula. Atuuse ku nnyanja, verses 14, sina nnyanja, mugga Jordan, agukubyeko amazzi, ennaku zino gwanga ddamba, agukubyeko omunagiro, pa! Bayibuli egamba amazzi ne geewula n'ayitawo, agagawangudde. Atuuse
abaana b'abannabbi bazze bamugamba katugende tunoonye Eriya, bamulemeddeko, abatadde bagenze bamunoonyeza abuze, bamalayo ennaku 3 bakomyewo tebalina kye balabye. Ebyo by'okukozesebwa nga biringa ebijja ebimugamba nti ekibaddewo kye walabye tekiriiyo, bimutomera bimujje ku mulamwa. Omusajja yasigala ali focused. Kati ate n'obwana nabwo buzze, nabwo bulwana naye. Olwaleero waliwo abantu abali mu mbeera eyo y'emu, nga weesanga bwesanzi nti ogenda n'okola n'ofuna ssente n'ozikwatako bulungi mu ngalo zo, era nga mu kuzikwatako olina pulaani, naye ekisinga obubi era ekyakabi ennyo kwe kulaba nga ssente ozikwata olwaleero, naye mu kaseera kennyini w'ogabanidde ssente zo, oba mitwalo emeka oba miliyoni meka kasita zituuka mu ngalo zo pepapa, ogenda okuwulira nti omwana mulwadde yeesika okugenda mu ddwaliro, akakadde nga kagudde wali. Bw'ofuna ssente bw'oti ogenda okuwulira nti ewaka gundi afudde, ng'olina kukwata ssente ze wabadde nazo zonna zigende mu kizibu ekyo. Abampuliriza mwenna ku program va mu busibe, okimanyi nti abantu bangi mulina emyoyo emibi egibalwanyisa nga buli ssente yonna gy'ofuna kasita etuuka mu ngalo zo nga wabeerawo ekizibu ekikutomera. Ate abamu olw'obutasomesebwa bigambo bino kwe kulaba nga bw'omala okutomerwa ekizibu ekyo nga ssente ozirina n'ozisupendinga ne kivaawo, ate omaliriza weewaana ogamba nze banange simanyi mukisa gwe nnina, omanyi nga nali naakafuna ssente bwe nti muganda wange n'afa, ssente ze zaakola ku keesi, ze zaakola ku motoka, ze zaakola ku biki, gw'olowooza ate mukisa, naye nga tokimanyi nti waliwo ekikubala. Nga gwe kasita ofuna ssente oba ogabanye musaala oba ozigyewa, kasita ofuna ekiddako ng'olwala. Kantwale omukisa guno okusaba essaala. Bw'oba ng'otera nnyo okutomerwa ebizibu nga waakagabana ssente, waakakwata ku ssente oba ne bazibba oba ne zigenda mu ndwadde oba ekintu kyonna ekibi ne kibeerawo, bw'oba ng'embeera eno ebadde ekubeerako bulijjo, nkusabira mu linnya lya Yesu, twala amaanyi ga Katonda embeera eyo ekuveeko. Twala amaanyi ga Katonda ekizimu ekyo kikuveeko. Twala amaanyi ga Katonda ekikulumba kikuveeko. Obulamu bwo bulina kubeera butya? Obulamu bwo bulina kubeera bwe buti. Buli lw'onoofunanga ssente, Katonda akukwatireko olw'omukisa gw'olina, obeere ng'abantu abalina ebintu bye weetaaga kyekiseera kyennyini kye babireeterako ne bagamba tuwe ssente. Puloti gy'oyagala okugula, omuntu ow'omukisa awulira ebintu engeri gye bijjamu. Puloti gy'oyagala okugula, olunaku lw'okutta ssente lwennyini agirina ate lwafuna ekimuteganya, n'agamba singa bampamu bwe zitinze zijjebwa ekizibu kino, kubanga you are blessed. Njagala mbasomese no akantu kano mu programu ey'okuva mu busibe kakulu nnyo. Gwe weebuuze lwaki osobola okusanga omusajja ng'agabana miliyoni 5 buli mwezi, n'osanga omusajja oyo ng'amaze mu muzigo emyaka 5-7, ate n'osanga omuntu omulala alina akadaala k'ennyaanya oba ak'obugoye obukadde ng'agabana omwezi 20-30 ng'afunyeeko puloti, azimbyeko ennyumba, abaana basomera mu masomero malungi, naye nga gwe naawe ne bw'otunula n'oteekayo ebirowoozo n'ogamba omuntu ono ssente azijjawa, nga naawe kennyini obeera confused. Olina naye tosobola kukola byakoze. Embeera eyo evaawa? Eva mu kintu kye bayita omukisa gw'omuntu. Bw'oba osobola bikula mu essula ya 28 ennyumira nnyo, njogerako nnyo. Olunyiri olusooka bw'onoonyiikira okuwuliranga eddoboozi erya Mukama Katonda n'okukwatanga ebiragiro bino bye nkulagira, emikisa gino gyonna ginaagendanga naawe. Singa osoma ekyawandiikibwa ekyo n'omanya emikisa engeri gye baali bagisengekamu, ojja kutegeera lwaki abamu obeera ne ssente, obeera n'obugagga naye nga tebukugasa, obeera n'ebintu ebirungi naye nga tebikugasa. Nsaba Katonda okutandika n'olwaleero buli kintu kyo kyonna ekirungi ky'onookwatangako kijja kugasanga, ojja kifunangamu, Mukama ajja kuyamba oyimusibwe, ojja kukwatanga ku birungi. Bw'oba ng'oli eyo ng'ompuliriza ng'otobye ebbanga ddene ng'oyagala kuzimba,
nkusabira yonna gy'oli Katonda nga bw'ali omulamu akulwanirire ekyoyagala okuzimba kituukirire, ojja kukikola. Nkusabira ojja kukikola. Ennyumba gy'oyagala okuzimba ojja gizimba, si lwa bungi bwa ssente oba si lwa magezi mangi, naye olw'omukisa ogwo Katonda ow'omugulu gwagaba. Ojja kukikola mu linnya lya Yesu. Era ntuma ekigambo kya Katonda gy'oli buli mu mbeera yonna ebadde yeefudde ekizibu, obanga Erisa awangula mukama we Eriya eyali amugamba sigala wano. Bw'osoma awo we tuli mu 2 Kings chapter 2, kubanga Katonda bwe yategeka nti atwale Eriya n'embuyaga z'akazimu, Eriya n'atambula ne Erisa. Naye bwe gye baava yonna ne bakkirira ne bagenda e Beseri, bagenda Yeriko, Eriya yafunangamu akaseera n'agamba Erisa sigala wano. Okitegedde ekintu ekyo? Waliwo ebikutomera nga birina kigenderwa kukusigazaawo, ate nabyo si bibi. Gwaliko obuzibu, weetaaga deliverance, weetaaga kusumululwa. Nina omukazi omu yaŋŋambye ekigambo ekyannumiza omutima, era ne tusaba Katonda okukijjawo. Yaŋŋambye nti ye baakamubba emirundi egy'amaanyi, jajjukira emirundi 4, naye buli mulundi gwe bamubba bamuleka ali ku zero. Olusembyeyo bamubbye ssente nga yakava mu banka, yagenze ne yeewola ssente alina zisasulira mwaka gumu myaka 2 n'ekitundu. Myaka 2 n'ekitundu n'ajjayo ssente n'azireeta ewaka. Yabadde afuluma mu katini bwe kati yagenze okudda ssente empitirivu nga tewali wadde akaataano. N'ayagala okugwa eddalu naye ng'ate tekisoboka. Obulamu ne bwonooneka right from there. Saagala nnyo njogere ng'ayogera ku oyo gwe nalabye. Waliwo abantu kumu abampuliriza ng'amazima ekikufuukidde ekizibu ekikutomera emisana n'ekiro kubbibwa. Oliko amaanyi g'okubbibwa amabi. Buli kintu kyonna ekikyo kyafuuka kya mubbi. Nina gwe nalaba wiiki ewedde nga baakamubbako booda 6, ate bwagula bwazaawo bwe babba, bwagula bwazaawo bwe babba, n'ebbiri zaafiirako abantu. Abamu kumwe nga Setaani yakuwamba buwambi, ababbi b'ekiro buli lwe batuuka batuukira ku yiyo, ne bamenya ne batwala buli kimu. TV z'ogula ogulira babbi, buli kimu ky'ogula ogulira babbi. Naye waliwo omuntu ow'omukisa basobola okumenya ennyumba, ow'omukisa, olw'okubanga waliwo ekisa emabegawo ekikukuuma ekikuliko. N'osanga nga wakati mu kumenya waliwo ekyabaddewo, ne bafubutuka ne bagenda nga buli kimu tebalina kye bakutteko. Enkeera n'ogenda n'ogula kufulu n'ozizaako endala. Waliwo ebintu by'osobola okutuukako nga si magezigo, si maanyigo, naye nga kisa kya Katonda. Ekyo ekintu kye njogerako olwaleero, era nsaba mu linnya lya Yesu nti you will not lose. Bw'oba olina ekintu, buli ampuliriza olwaleero yenna ng'olina amaanyi amabi agakutomera nga gaagala okole losses, Waliwo yagenda n'agula kitipa $7.5 yakivugamu olunaku lumu, injini yakyo n'esiriira n'ekuba. Nadda ku injini n'akanika, bwe yali yakakitereeza, driver waakyo n'akibba yakitwala Kongo. Kwata okukijjayo yalinga agula emmotoka empya, byonna ne bimulemerera n'agireka eyo. Anti Uganda ogimanyi ku ssaawa eno. N'aviiramu awo naye ng'aspendize ssente empitirivu. Gw'obadde okimanyi nti n'okukubba obubbi ekintu kati ne bwe kirabika okukinunula okifune nga kirabise, obeeranga ate naawe omubbi. Kati ekiseera kino omuntu bw'obanga tolina mukisa, waliwo ambuuziza nti kitabo ki kye tulimu? Tuli mu 2 Kings chapter 2 from verse 1. Tusomye tukkirira wansi. Bw'obanga mu mulembe guno teweegendereza nnyo bulamu bw'okulaba nga Mukama akuteekako obukuumi, akulwanirira alemese abalabe okulwanyisa, oyinza okwesanga ng'osigadde kyekimu. This is the time Katonda wenjagala ateekera omukisa ku bulamu bwo. Buli kintu kyonna ekigezaako okulwana naawe, Katonda akijjewo akufuule omusajja oba omukazi ow'omukisa mu nsi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bino ebintu biri so serious. Abantu abamu wenjogerera wano, kubbibwa kwe kufuukidde ekizibu. Waliwo omulala mpuliriza nga ate gwe ekikutomera kijjira mu bantu abajja nga balina ebizibu. Buli gw'owola tadda, buli gw'owola lutalo, buli gw'oyamba lutalo.
ne gwoyambye mu mbeera enzibu ennyo n'omujuna omaliriza oli mu lutalo omaliriza gwe afunye losses enjereere. Ebintu bino byonna bijja olw'okubanga waliwo ekintu ekikuliko ekikwetoolodde. Naye twebaza Katonda kubanga omuntu bw'amanya Katonda ebintu bikyuka. Tugenda kusaba essaala ebikutomera biveewo. Waliwo omulala olina endwadde eyatomera obulamu bwo, naye n'obulamu kati nga bw'owulira weebuuza ogamba naye endwadde eno erituuka n'envaako. Omanyi omubiri ogwo ogulaba gw'olina bw'obeeranga omulamu ng'otambula bulungi weebazanga Katonda. Omuntu osobola okulwalira olunaku lumu n'otuuka ku state eyeebuuza oba olunaku lulikyako lumu ng'oli mulamu. N'otunuulira abatambula nga balina essanyu ne bwe kiba kinyonyi ne bwe bankoko ng'etambula n'ogamba naye nange ndibeerako n'obulamu. Ekintu nga kyakukwata kikujje mu budde tokyalina mirembe. Ekirwadde tokyayinza kikola reverse. Kyakuwamba mu busibe era tolina solution. Naye nga just bulwadde nomira eddagala buli lunaku. Abamu ne kibeera ng'ekigenze n'oweebaka n'oloota n'oddamu bugenda okukyanga ozzeemu oli mulwadde nnyo n'okusinga bwe wabadde. Ebyo ebintu byonna bijja just because amaanyi amabi gaba gakwambala nga gakutomera. Kati amaanyi amabi bwe gakwambala buli kiseera gakutomeza ebizibu. Kyova olaba abamu otuuka n'ekiseera nga tolina lutalo na muntu naye n'ofuna omulabe n'akuliisa akakanja emisana n'ekiro. Ne weesanga nga n'abamu mu mateeka mutuuseeyo muli ku poliisi muli mu misango. Naye ng'omuntu eyakugulako olutalo weebuuza kiki exactly ekitugatta nga tekiriiwo. Bino ebintu byonna kwegendereza n'obyetegereza nnyo. Abamu kisobola okutomera nga weetaaga kuzaala n'onoonya omwana wano nawali. N'otunuulira omwana eyabadde ku ssomero avuddeyo alina olubuto n'alugjamu naye nga gwe weetaaga omwana n'ogamba kiki. Abaana okoma balotako mu birooto onoonya omwana akubuze. Waliwo omuntu ampuliriza mu kiseera kino kyennyini. Mulina embeera embi mu famire yammwe. Mulina embeera embi mu famire yammwe. Omulabe yabakwata n'abazza emabega abatomeza ebizibu almost ebifaanagana buli kaseera. Bwe mutereerako mu ssente ne mukulaakulana ng'abamu bafa. Abamu bwe babeera abalamu ng'ate omukisa guvaawo nga mutambulira mu mbeera yakufiirizibwa nga ebintu bikyankalana. Ate abamu n'obeerawo nga teri alina mirembe mu kifo ky'obufumbo mulina just cries. Katonda njagala akuyambe aggyewo buli mbeera yonna ebadde ewakana n'obulamu bwo. Nina omwami omu gwe nalaba nga yakazaala abaana 4 kubanga buli lunaku olwokusatu mbeerako n'endaba abantu. Naye abaana 4 nga buli mwana Katonda omwana aliko obulemu. Buli mwana gwazaala omwana ali bubi, buli mwana gwakubawo omwana aliko ekizibu. Abatalina maaso, abatawulira, n'agamba naye abazaala abaana nga balamu bo baabaki. Olwaleero waliwo omuntu ampuliriza nga weebuuza abazaala abaana ne babazaala bulungi nga tebabalongoosezza bo baalyaki. Naye nga gwe okuzaala okuko kwa mbirigo ebikutomera bikusanga ku lubuto. Ne lubeerawo ate tukuteekemu akaweta ate kati lubuliidinga ogenda okubawo akaana nga kona katunulanga kamunyeera. Nga kalwadde tekalina maanyi kakooye kwegamba gwe buli kadde obeera mu mbirigo obeera mu kulwanagana. Ebikutomera ne bikumalako emirembe. Olwaleero nkusabira buli muntu yenna awulira ekigambo kino ekyokuva mu busibe. Ebintu byonna ebikutomera ne bikumalako emirembe. Nkusabira mu linnya lya Yesu Katonda abikuggyeko era mbikutula bigende wala mu linnya lya Mukama. Obanga olina okukaluubirirwa mu kuzaalako, obanga ozaala abaana nga baliko ebizibu, obanga mu kuzaalako mwe muli obuzibu oba ku mbuto zo nga kwe kuli obuzibu, nkusabira Katonda akutereze embeera eyo ekuveeko. Ate nsaba Katonda tekiddangamu kudda mu bulamu bwo. Kikafuuwe kikomaawo kifiire ddala mu linnya lya Mukama. Obulamu bwo busobole okubeera obuwanguzi mu linnya lya Yesu. Abakatweyungako mbalaba kwe muli. Mukama abawenye omukisa mbaaniriza. Wabula njagala oleme kunyumirwa wekka. Beerako gw'oyita. Mugambe tutegeere engeri y'okuwangulamu ebintu ebitutomera. Ebintu ebitutomera bibi nnyo. So buli lw'obeera mu nsi weetegerezenga nnyo ebintu ebyo ebikutomera. Ebimu ebikutomera bisobola okujja nga biri mu birowoozo. Gwe nga wawambibwa amaanyi amabi, buli decision
gyokola ebeera nfu. Erisa mu ssuula ey'okubiri bwe yalinga Eriya amugamba sigala wano, yasalangawo bulungi. Okay? Yasalangawo bulungi kubanga Eriya yamugamba sigala wano. Erisa n'agamba nedda, nga ggwe bw'oli omulamu ne Katonda bw'ali omulamu yayogeranga mmeeme, sijja kusigala wano. Si gwe okimanyi nti waliwo ebintu bingi ebirwana naawe nga bikuziyiza okulaba nga tojja kutuuka ey'obulamu bwo gy'oyagala okutuukako. Gwe n'obeerawo nga buli kibalo ekikyo ky'obala kiba kifu. Bw'oyingira mu bizinesi n'obala nti ngenda kufuna bwe nti kubanga olina gwe walabye, olw'okubanga Setaani ayagala okuzza emabega era omaliriza nga ebibalo byo bifu. That's very bad. Ekintu ekyo kye kireeta amabanja ku bantu. N'otunulira omuntu nga muwanguzi, bintu bye bitambula bulungi, alina amaanyi, alina obuwanguzi, olaba obulamu bwe nga butambula bulungi. N'ogenda okwetegereza omuntu oyo, ng'omuntu oyo amaliriza dda mabega, mabanja gamwetuumako mangi n'ebiringa ebyo. Mwana wa Katonda mpuliriza, njagala Setaani aleme kuzanyirako kukuumiranga mabega. Mukama akuyambe abeere nga akuwanguzanga mu kukkiriza, akuwanguzanga mu kwewaayo, ebintu byo byonna mu nsi bibeerenga birungi mu linnya lya Yesu. Tokkirizanga kudda mabega. N'ekirala kyegendereze nnyo kino, waliwo ebintu mu nsi nga si bye bikola obulamu bw'omuntu, naye nga bw'ofa n'ova ku nsi nga tobifunye, nga nakyo kibeera kivume. Enkuba ekisooka, tokkirizanga kuva mu nsi nga toyanjudde mukazi gwe, musajja gwe. Oteekwa okulaba ku ssanyu ly'okwanjula, ku ssanyu ly'obufumbo. Tovanga ku nsi kuno nga tozadde ku baana, tokkirizanga. Ate abalenzi n'abawala, ekyokusatu, tokkirizanga kuva ku nsi kuno nga teweevuzeeko mu mamotoka. Abamu njogera olowooza ndi muzannyo birabanga olugero, okkiriza otya okutuuka mu myaka egyo nga teweevuzeeko? Abazivuga bo balina obugalo 6 ku buli mukono. Si kye kikutwala mu bwakabaka bwa Katonda, naye ebyo bye bintu Mukama byatugamba mugende muli ensi. Wulira, okkiriza otya okuva mu nsi nga tozimbye ku nnyumba n'ogiteekako ekikomera n'ogikola olujja, muntu n'ayingirawo n'agamba yes, gundi yakola ennyumba. Okkiriza otya okubeera bw'otyo? Nkuwe n'ekirala, okkiriza otya okuva mu nsi nga tolinye ku nnyonyi n'otambula ku mawanga? Wazaalibwa awo w'ozaaliddwa, ate okulira awo, ate ofiira awo, tukigaana. N'ekirala ekirifane nga naye kituufu, okkiriza otya kuva mu nsi nga tofunye ku laavu? Abantu abamu temufunanga ku laavu. Gw'ofunye akwagala obeera naye olwaleero, enkya muli mu kuyomba. Akuyita musota, akuyita kisiraani, laba olubeere lwonna lugudde. Kwegamba gwe relationships zo nga za mbirigo. Waliwo abantu nga tofunanga ku mukwano n'omalako bulungi na mukwano gw'ogwo. Eve ebibyo bibeera bya mbirigo, kwesika, kwevuma, kwekyawa, kwekyanga. N'abamu muli eyo nga gwe buli lw'obeera mu relationship gwaba yeeguya, obeera awo gwe weegayirira, kwegamba oli awo olinga akabuzi akakazi. Oba otegedde kye ŋŋamba? Lwaki omulaba akuzannyirako okukuggyako ekitiibwa Katonda kye yakuwa? Tokkirizanga kuva mu nsi muno nga tofunye ku mukwano ogwa namaddala. Munnaakufaako, naawe omufaako. Bw'olwala akufaako. Waliwo abantu abamu nga abeera n'omuntu gw'ayagala, naye ng'ekyamakulu ennyo eky'amaanyi ky'ayinza okukola kubeera naye oba yonna mu kinaabiro. Abamu yonna gy'abeera naye gyamusangira eyo n'amukwasa oba n'amutikka olubuto. Amuzaalamu abaana, mulimu gwa kuzaala, naye nga ne bw'agamba nti omwana wuno omulwadde afa, tebimukwatako. Ne bw'amugamba omukazi nti sebo nasuza olubuto lunnuma, omutwe gundi bubi, yakugamba kimukyuka. Ye tayagala kumanya kasita afuna sekisi kiwedde. Gwe n'obeerawo mu nsi nga relationship ezizo za bizibu, za mbirigo, ekyo tukiyita kasiimuula. Mumanya akasiimuula akabeera mu mulyango? Akasiimuula kadoomaati. Ofuuka kasiimuula. Bw'olwala munno tayagala kumanya. Gwe ayagala kimuwona, akole by'ayagala, akuzaalemu alekaawo. Okufuna nti kulya gy'abeera asobola okulya n'alya ennyama, n'alya enkoko, n'alya buli kimu, gwe n'obeeraawo. Kameeza akulekera 3-2. N'olyoka otoba n'ensi n'okiraba. Wazaalibwa munaku oyagala gifiiramu. Ye ne bw'obeera ng'omukisa gwa ssente ogulina, naye ng'obwo bwe bulamu obweyagaza bw'olina okutambuliramu. Nsaba Katonda eri abantu abawulidde points ezo ze njogedde mu kamaliriza awo,
ng'olina ekintu mu nsi muno ky'oyayanira okutuukako, obuwanguzi bw'oyayanira okufuna, essanyu ly'oyayanira okufuna mu nsi muno, nkusabira mu linnya lya Yesu Omunazaalesi, Katonda alikuwe. Eyeetaaga okwevuga nkusabira kitoole mu mwaka guno gwennyini gwe tuli mugenda ogifune, ogivuga abafa baffe. Ayagala obufumbo obweyagaza nkusabira genda ofune omuntu ng'akwagala, nkusabira Katonda amuleete gy'ali ng'ajja kufaako, ajja kumanya nti ono mwagalwa wange, ajja kumanya omwami we oba omukyala we, ajja kumanya omuntu we, ajja kumanya omuntu oyo, kwegamba osanyukeko obereko mu nsi nga naawe oliko mu mirembe egyeyagaza. Nkusabira bw'obanga oli mu bufumbo, Katonda ateereza ajjewo ennaku eyo gy'obadde otambuliramu, eyeetaaga okuzimba, weebuuza n'ogamba naye nze ndifunako ku mulimu mu nsi muno ne gunzimba. Nkusabira ofune omulimu omulungi mu linnya lya Yesu, si gwa kwegayirira naye lwakubanga ebiseera byakyo bye bino ebituufu. Nsabira omuntu ayayana n'agamba nze ndizimbako ku ennyumba etegeerekeka, omuzigo muguzaaliddemu abaana. Ye ne bw'oba tozadde, oyinza okuba tozadde naye ng'okuze, oyagala obeere awo ebbanga lyonna lyonna. Nsaba Katonda akusumulule mu linnya lya Yesu. Akunaku naawe mu nsi muno obeereko n'okusanyuka okwannamaddala. Things will change. Mwenamba olina obulamu bumu, tokkirizanga bulamu bw'okufutyankibwa mu nsi, tokkirizanga bulamu bw'okujoogebwa mu nsi, tokkirizanga kutambulira mu maziga for the rest of your life, kubanga olina obulamu bumu. Tozannyisanga kintu ekyo, otambulira mu maziga buli kiseera, oli mu maziga ng'olwokubanga oliawo ku kalimu, oliawo kalimu, oyagala ofiire mu nnaku. Njagala Katonda akukyusizeemu mu linnya lya Yesu. Buli alina ekintu ku mutima gwe ekimunyiga oba ekyamutomera, oba gulwadde gukweraliikiriza, n'ogenda ne weekebeza ne bakakutema, oli mulwadde n'owulira ng'ofa. Nsaba Katonda akukyalire. Be baalangirirako siriimu, be baalangirirako kansa, be baalangirirako kyekirala kino kiriki hepatitis B, ne hepatitis ow'ebika ebirala, gwe baalangirirako omutima, gwe baalangirirako enseke, ebizimba by'omu lubuto, gwe baalangirirako nkumuunye, gwe baalangirirako ki, byonna bye baakulangirirako mbisazaamu mu linnya lya Yesu. Bw'obanga okkiriza Katonda gwe mbuulira ajja abantu mu busibe, I just pray for you to be well and fine from now and for all. Katonda abakyalire, abasumule mubeere n'emirembe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mu bigambo byonna bye njogedde, neebaza Katonda kubanga olina ky'owuliddemu, olina obulamu bumu, tobukkirizanga kufutyankibwa. Value y'obulamu bwo gitwale nga nsonga nkulu, ne Katonda ajja kukwatirako. Principles for success zikuume mu mutima gwo, tozivaako. Set your goal, beera ne goal yo, ate muyote ngene small goals ezinakutuusa ku ekyo. Okitegedde? Ekirala, manya ekkubo mwolina okuyita okutuukayo, wegatte ku bantu abayinza okuyamba okutuukayo. Ebitakugasa tobikozesa, tobitambuliramu. Era mu ngeri y'emu, fuba nnyo okulaba ng'osoma ku kintu ky'oyagala n'engeri gy'oyagala okukituukamu. Weesige Katonda, ate kola ekintu ekikunyumira. Kozesa nnyo obudde bwo bulungi. Ebyo byonna bijja kuyamba okuwangula. Mbasabira mwenna abawulira nga kyamagezi okuwulira enjiri eno, I pray for you. Katonda abawanguze, buli kyoyagala okukola okikole era okifune. Mukama abawe obugagga, abali mu mirimu, abamu emirimu gibamenya, abamu tegitambula bulungi. Nkusabira Katonda agisumulule, mirimu gyo gitambule bulungi, obeere n'omukisa. Na buli muntu yenna w'oli, Katonda akuwa amaanyi n'amagezi, obeere wanjawulo ku bantu abalala, ate abalabe bo baswale, balitegeera nti olina Katonda ow'amaanyi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Njagala okubeebaza olw'okumpuliriza. Nze Musumba Ssenyonjo ova mu Busibe, okuviira ddala kuva mu Busibe Church e Nansana. Ffe tuli bakkubo bannange, nze ndi wakkubo. Nabagamba nti nava mu gurupu z'abantu ez'okubeera awo, basumba muli mu kuyomba, muli mu kwevuma, buli omu ali ku bibye. No, that's not the way we are supposed to be. Twavaayo mu linnya lya Yesu. Naye kasitola abasensi mu kigambo kino kikuume, ate okitambulirengamu kubanga Katonda ali wamu naawe. Mbebaza nnyo mwena abampuliriza abali ku social media. Waliwo ngambye, Mukisa ngambye, thanks for these powerful words and prayer. God bless you. Yes, you're welcome, Mukisa. Hajara ogambye nti amen.
webale nnyo okukkiriza. Just receive it. Hope, thank you Daddy for today's gospel. It really touched me touched on me. May God bless you. Hope, obadde otegeeza enjiri eno gy'owulira ku radio oba gy'owulidde kuva mu Busibe Church. Anyway, kyonna kye kiri, naye weebale nnyo message yo ngifunye. Abalina ebyokusabira byonna mbayita kati mu kiseera kino, feel free to send your message, to send your prayer request. Ngenda kuba nkusabira dakika tubuzaayo ntono nnyo mbeere nga mbasiibula. Abaagala okunkubirako obutereevu, njagala onkubire ku 07 52 22 968 07 52 968. Tujja kuba tuwuliziganya bulungi, ombuulire ekyokusabira oba mu bigambo byonna by'owulidde eby'amaanyi amabi agatomera abantu. Ojja kumbulira ongambe musumba, nange kino na kino kibadde kintomera, gundi ne gundi yantomera, naye nsabira mpangule. Nammwe abawandika message, abali ku mitimbagano ku Facebook ne walala, please try to share this message with somebody. Njagala enjiri mugitambuze ebune wonna. Abagirikodinga ku masimu gammwe, yes, kigambo kya magezi, njagala Mukama akukozese naawe kituuse ku bantu abalala bafune omukisa, kubanga kye tulina okukola kutambuza mulimu gwa Katonda wonna. At least abantu 5. Saagala onyumirwe enjiri nga tolina gwoyise. Invite somebody, at least 5 people. At least 5 people. Kijja kukola bulungi nga waliwo aweereddwa omukisa ogwo. Olunaku lwa kusatu, enkya ku Lwokuna tugenda kubeera n'okusaba okw'enjawulo, ssaawa zigenda kubeera 11. Njagala okubaaniriza nti buli lunaku tulina okusaba okwo. Njagala ojje okubeeremu, kijja kukola bulungi nnyo. Katonda mwesigwa ajja kuwanguza. Naye temwerabira St. Joe Schools be bateekamu ssente. Nammwe abali bw'obeeranga ne ssente, please mugezeeko okuweereza ku ssente zikole omulimu gwa Katonda. Muweereddwa omukisa. Try to send some money. Ku simu eyo yennyini 0752 22 96 80. Tujja kuba tuwuliziganya. Yeah, somebody is sending me a message. Okay, nja kusoma message yo. Hello. Enyabo. Tugenda nyaba ani ono? Wonderful. Mbaniriza. Nkusabira mu linnya lya Yesu oyo akkiriza yennyini waali Katonda amukyalire, byonna ebyagala okumunyaga ekyo ekyamutomera kiveewo mu linnya lya Yesu. Amiina. Waliwo ngambye nti okay, Hope ngambye nti enjiri eri kuva mu Busibe program. Okay, weebale nnyo kuwuliriza. I love that. Then waliwo ngambye thanks for the prayers Musumba. Oba gwani osembyayo 16 ku namba yo, ndabye namba yo. Then omulala Mukisa ngambye nti nange ndi wa kkubo. Weebale nnyo. Sasha ngambye nti tugenda mu linnya lya Yesu. Hello. Mkwano bipi nze novaako naye mbadde nkufunye bulungi. Temwerabira Open Gates egenda kubeerawo nga 28 ye week eri olunaku Sunday sembayo mu mwezi guno nga 28 ye Open Gates. Ku mulundi guno jangu otwala omunagiro, jangu otwala olugoye olusabiddwa era olwambaziddwa amaanyi n'amafuta ga Katonda. Ku Open Gates tojja kusigala kyekimu. Hello. Enyabo. Tugenda nyabo. Amiina. Okay. Nkusabirawo wennyini w'oli mu linnya lya Mukama waffe Yesu byonna ebikutawaanya mbikolimira. Nkusabira ofune
olubuto ate ozaala abaana abalenzi abawala nga bonna balamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ninza obujulizi bwo. Asasira Maureen message yo njirabye. Mukama mwesigwa, nkusabira omukisa gwa Katonda yonna gy'oli. Buli kyonna ekigezaako okulwana n'obulamu bwo Katonda akikubbe kiveewo. Obeerenga n'omukisa mu linnya lya Yesu. Hello. Amina. Byenyabo sisi oliwa? Sanyusa okuwulira. Nsonga ki sisse? Kati olinawo olulala? Ate tolinayo mwana mulala mulamu? Mukama Katonda. Sise kwata ku lubuto lwo. Nkusabira mu linnya lya Yesu olunagira okubeera n'omwami wo bw'oti. Nkusabira ofune alukuteekemu nga lumu. Era nkusabira ozaale omwana nga mulamu, oyongereko omulala nga mulamu. Tekijja kuddamu kubeerawo kiwangudde mu linnya lya Yesu. Oh my God. Hello. Hello Musumba. Yes, ebo. Tukyagenda Musumba. Tugeze. Unasubuga lojezi nga nsirike wakisoba. Yes, ebo nsanyusa okuwulira. Musumba talaze tusabira. N'okutusomesa wamu n'okwongera okutumanyisa Katonda. Musumba nsaba osabire ku taata wange mukadde kano ali lubaga ku kitanda. Oh my God. Nsaba omusabirako mu kati asuuke bulungi Musumba. Amanya ge yani? Emmanuel Musoke Musumba. Kusabira mu linnya lya Yesu okukkiriza kw'olina kulumbe Musoke gy'ali yonna musabira okuwonyezebwa aveeyo nga mulamu tumulabeko mu linnya lya Yesu. Amina. Amina. Hello. Hello Musumba tukyagenda. Tugenda nnyabo. Amanya Namukenya Nansana. Musumba tukwebaza nnyo olutusabira. Musumba nakusindikidde message ku onsabireko nakati Musumba olubuto lunfukidde olubuto lunzimba ne luntokota ne mba nga alidde ebintu ebingi ate nga nnemebwa n'okulya. Leero nnyola ne nkaaba amaziga ng'omwana omuto n'essaawa eno Musumba nakava mu maziga. Naza wiikisi 2 Musumba asaba kunsabirako kuba ndaba emirembe egimpedde ate nga tugenze ne mu malwaliro ne bankebera nti balaba kirino. Nkusabira mu linnya lya Yesu buli nkwe zonna ez'omulabe Sitaani n'amaanyi amabi nga sazaamu nga kutula era nkusabira Mukama akusumulula obulumi bwonna buveewo obeere wa ddembe mu linnya lya Yesu. Amina. Mukama mulungi. Tuli mu kulwanyisa buli nkwe zonna ez'omubi. Abaagala okunkubirako ojja kunkubira ku 075 2 22 9 8 obuwanguzi Katonda abukuwa era emirembe ojja kugifuna. Mbasabira mwenna buli omu kati ampuliriza wooli. Abalina amabanja oba ga nnyumba oba ga kusoma oba ga ki kyonna kye kiri, mbasabira Katonda abawanguze mubeere baddembe okutandika leero era kati. Mbasabira abalina ebirwadde oba abalina abalwadde. Mbasabira mule mu bintu ebyo byonna ebikyamu ekigambo Katonda kireete obujulizi gye muli mubeere nga baddembe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abalina abalabe ababayitiriddeko ng'abalabe babalwanyisa emisana n'ekiro. Mbasabira Mukama abawa amaanyi ababi bave mu maaso gammwe. Abalina emirimu nga tegitambula basabira Mukama basumulule obugaga bukomewo bakasitoma bakomewo emirimu gyo gisumulukuke. N'abalina pulaani z'obulamu bwammwe Mukama bakwatireko. Abalina obufumbo nga si bulungi abalina ekibatawaanya buli omu w'oli nkusabira Katonda akusisinkane obeere muwanguzi n'okkirawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Banayi oyagala okujja kuva mu Busibe Church eno y'endagiriro. Sebo gwasemba yalo. Esebo. Ogambye olina zigo? Kigoogwa. Nkusabira Mukama akukyalire buli mwoyo gwonna ogw'okufiirizibwa n'amaanyi amabi agakutawanya nga sazaamu Katonda akuwanguze obeere muwanguzi ddala mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina.
mikwano abagala okujja kuva mu Busibe Church tubaniriza jangu twegatteko mu kusaba okw'obuli lunaku ssaawa zibeera 11 n'ate ku Sunday service ebeera wo ssaawa 4 ku makya ne ssaawa 11 ez'akawungeezi. Otambula otya alinnya mu kibuga Kampala emmotoka ezijja Nansana oviremu Nansana we bayita ku Kyennabweru ekinene obuze ew'omusumba Ssenyonjo kuva mu Busibe Church. Mariam message yo mpanvu ngambye tukyagenda musumba nze Mariam munange leero ndowooza ogiridde nze naye Sara njitutte mu linnya lya Yesu yongera onsabire ebinnuma. Kale Mariam Mukama akusumulula obeere muwanguzi ensi ekugondera oleme kubeera muntu wa bizibu kubanga Katonda akwagala ate Katonda akunywezezza wali musiraamu n'okkiriza Yesu n'oyingira ekkubo era oli muntu wa Katonda. Katonda akunyweze ebyo byonna bikyuke obeere wa ddembe mu linnya lya Yesu. Bw'otuuka ku Kyennabweru ekinene abagala okujja mbaaniriza tuuka ku kyalo ekinene Nansana buuza ababoda abali ku stage eyo ew'omusumba Ssenyonjo ova mu Busibe. Ye lwaki weetawanya kuba ku simu kubira ku 075 22 906 8 oba 078 22 906 8. Aba St. John Schools be bateekamu ssente bakubire ku 075 22 906 8. Olina omwana owa primary nursery kindergarten bano aba secondary senior 1 to senior 4 please tuukirira abantu abo n'essimu endala yaabwe eri 070 02 29 0005. Bana ino program va mu Busibe buli lunaku ssaawa zibeera 5 ku 6 East African time. Mbaaniriza mubeereko munyumirwenga mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nze musumba Ssenyonjo ne program va mu Busibe. Mukama abankuumire mu